Ya omulungi ali ku K.M.TV atendi kono musumba mulala omu kwabadde mu Lusozu olubadde ku Eden Community Church esumbibwa Pastor James Manyindo musumba amanyago Pastor bya Katonda Charles musumba bya Katonda Charles gwe bali ku mulimu enjiri etambula etya enjiri etambula bulungi etambula bulungi osumbe kanisa ki Nsumbe kanisa ya Lubale Harvesters International Ministry Church mu district ya Chankwanzi. Chankwanzi. Chankwanzi wano. Okay, okay, okay. Mugombola ye Butemba. Mugombola ye Butemba. Mumuruka gwe cyenda. Mukyenda. Okay. Wesangibwo. Olusirika runo bwo kusaba kunekumira mu kwa basumba. Kiki ekibaletera okubanga mweyawulanga abasumba nembako n'okusaba n'okusiba. Bible tugamba kina fetu newe tuwanga tuli basumba tuweleza abalala ekigambo naye naffe mukama twagalanga abasumba okubeera obumu twejjukanye mukama abeere naffe ayongera okwogera n'emitima gyaffe n'okutuwa omwoyo gw'amagezi okulungamya banaffe abalala betukulembera mu kusaba kuno kiki ekisinza ky'osinza okufunamu nga gwe omusumba tujja okuzzaayo eri okuzaye eringe waffe ndabide dalanti wakati waffe n'abasumba ngere je tukunganye ng'abasumba wano wa Pastor Manyindo James mukama tuwadde okudda obujja mu bintu ebimu bye tubadde nga tugenda nga tusese tukako naye mukama ayise mu basumba okula revival okuddamu okuyimusa ekitiibwa kya mukama waffe Yesu okay tuyanza nnyo musumba Yes. Mwenye aliku K.M.TV ngele kwa mkutu sako ati abasumba abenja ulo. Hei, abe mkwano, mwenye ya mkama wa fe Yesu. Mbala msiza, nenjiri ya mkama wa fe Yesu. Je ya loko la vanto uro msaji gwe. Amanya. Amanya, Pastor Kamhanjire, Misheri. Osumba kanisa chi. Hei, kagari, kumtara, iliku mtara gwe kagari, wajita Kagari Holy Gospel Church. Okay. Muwa na Olusirika ngaluno emirundi egy'enjawulo. Nsonga ki bayita mu kusaba kuno n'okusiba kwa basumba. Tujja tuzze bujja omulimu gwa Kristo gwe yatuyitira. Okay, abakola ku K.M.TV mu second za satu bagambe ye ekigambo ekibazaamu amaanyi. Ekigambo kyebazaamu amaanyi. Baddemu okwagalana base kimu era awali obumu amaanyi we gali awo bagalane ate era base kimu so ali we wali amaanyi yeyo abadde musumba Kamhanjire Michelle ate akubulidde mwagalane ate mbeere bumu mujja kuwangula sigala ku K.M.TV ewaffe yes omunonja tulaba ku K.M.TV katukwanjulira ba Frank Studio basangibwa opposite ne police y'omulusozi ku nyumba za mzee Kabwiza bakola bino amanga gowe ne tazo bufananya obutono passport photos express babu kuwa ku Frank Studio gowe na ayagala photocopy typing and printing basiringa ebiwandiko gowe na ine ebiwandiko ebikadde oba byotayagala byoneleke bilete ku Frank Studio bakuwe bifananya ku mbaga wamune video coverage gowe na ino mukolo gwo kuhinjira wedding graduation party ngo yagala bana kwate bifananya sako ne video coverage tukulira ba Frank Studio mu Lusozu balina disco sound oba ebyuma gowe ne target dongo ku mukolo gwo tukulira ba Frank Studio mu Lusozu balongose bifananya ebikadde ne babiza bujja gowe na betaze bakubire ku simu zino amanga 0788 9197 oba 0758 100205 beba Frank Studio mu Lusozu K.M.TV opposite ne police ya mutereva ali ku K.M.TV nkya kutusa akabasumba benjawula baddate mu Lusozu ku Eden Community Church esumbibwa Pastor James Manyindo wano wendi dikono musumba mulala to wenjawulo agenda kutubulya musumba manyago Amanya bampita Pastor Stephen Tumusime. Yes, sir. Mpereleza wansubu uweleza wa Elim Church. Mchuboga district. Okay. Nsumbe kanisa wajitakazo Elim Church. Aine. Tusa nyiso kuchia za kuchia K.M.TV. Amina. Eransa nyiso ruwacha K.M.TV. Eramba gariza okubera ne mukama. Kubanga wevudo kuweleza mukama nga tucha inovudu. Ya musumba mubano Olusirika ngaluno kigendererwa ki ki ekibaleeta nga abasumba ne moya ula mwika ne mbateeka ensonga zemwetereza
Chireto Olusirika nga luno okubeera Basumba ffekka tuba tuteesa okuyimusa omulimu gwa Katonda gutambule mu maaso n'okweza obujja ng'abasumba ate n'okumanyagana. Buzibu ki ennaku zino ku mulimu gwe tuliko abasumba bwe baze basange na buzibu ki musanze nga musumba abantu sofa? Yes, ebizibu byetera okusanga mu busumba ne mu makanisa kati nga ku budde butali mu bwambaga mu mbeera z'abantu tusanze ekkanisa ezzeeko nnyo emabega mu olwa COVID, abalala bagenda ne babulirayo bagwa abalala bagenze bagwa naye tusaba Mukama abazze ate abayimuse bupya. Mulina kuba mukomezaawo Mukama era kikoze nnyo okusaidya yeye waffe bangi bakomyewo era nsuubira bakyakomawo mu linnya erya Yesu. Abantu b'osumba n'abakulaba ku K.M.TV bagambe ekigambo esemeye kubakati bakulaba abeewaka ekiboga. Abooluganda mbatumidde ku K.M.TV mu linnya erya Yesu era Mukama abampeera omukisa era babeere abaamaanyi mu Mukama. Ekitiibwa kimuddire. Amiina. Yabutereevu nkyakutuusaako abasumba b'enjawulo abadde mu Lusirika. Ndiko n'omusumba ate omulala. Musumba babuza kwakulaba ku K.M.TV. Mbalamusiza basebo ne bannyabo abatulaba ate abatuwuliriza. Yes. Musumba Manyago. Amanya Rwebikomi Wilson. Ekkanisa. Ekkanisa ali mu Kapeke ekifo bakiyita Budimbo. Budimbo. Budimbo Girugal Life Ministries Christian Center. Okay. Ya musumba nga abasumba muba n'Olusirika luno kyemmanyi nti muba mweddabulula nga mwetereeza. Okusinziira ku kyenfunye ku bakulembeze ba Olusirika luno batugambye nti nno bageza kulanga bajjawo mutema empenda ey'okulwanyisa obuzayirwana obuli mu kalicha ya feeno ate obubanga obulwanagana na enono za Katonda. Buzeerwa na kina ddala obusinza okusumbuwa abantu be musumba. Obuzaaliranwa bwe tusanze obuzaaliranwa ekintu ekitonde ekyatondebwa omusaayi n'omubiri bikontakana n'omwoyo kubanga Bayibuli etugamba nti eby'omwoyo bya mwoyo eby'omubiri bya mubiri kati ngafa b'omwoyo byetubuulira abantu ab'omubiri enaku nyingi tebatera kubitegeera. Okay. Mpoza abo bakkiriza Yesu bebategeera eby'omwoyo kati awo butategeregana bwe buzibu bwe tusanga kubanga naddalanga mu mbaga zino ez'abantu bonna mubeeramu abatalokose mubeeramu abalokole naye n'osanga nga abalokole bye twetaaga ate ensi si byetaaga bwe buzibu. Bwe buzibu abakulaba abeeyo b'osumba bagamba ekigambo ekisembayo ku K.M.TV. Mikwano gyange nze mbasanyukidde abanda babampuliriza ku K.M.TV. Nsanyukidde ne moduleta mpadde akakisa kano okwogerako n'abanda bana bampuliriza. Mbasabira ebiseera bye tulimu bya luvannyuma ye meeting eno okutereeza amakubo ga Katonda n'abantu okubazza eri Katonda. Amina tweyanziza. Mbalamusiza mwenna abanda ba ku K.M.TV. Mukama abawonye omukisa. Amanya. Nze Patrick Ayendeza. Nsumba Harvest Church mu kyenda. Abekyenda bali batya? Abekyenda balungi nnyo. Bakulaba nno. Nnyo. Kakati Olusirika Luwedde. Yes. Biki ebitusumbwa mwenga abasumba basumbwa mu bantu bano bemusumba naddala ku nsonga y'obuzaayirwana nga ekkanisa egamba kino oba Bayibuli egamba kukola kino ate nga n'ekkalisha egamba kukola kino abantu mubakoleddewo ki ng'obuzaana bulina amaanyi okusinga ate ekigambo? Ebitusumbwa nga abasumba mu bakristaayo byo bingi. Yes. Kubanga omuntu aba n'ebizibu bingi naye ate kye tulina okukola nga abasumba era ffe kye tukola kunyiikirira kubasomesa amazima. Omuntu bw'abeera ng'ategedde amazima okukola ensobi zino ez'obuzaaliranwa bigenda bivaawo kubanga ekigambo kiba n'amaanyi mangi ekivudde eri Katonda okusinga ebigambo ebiva mu buzaaliranwa. Okay. Kati ebyo bye tusuubira nti bye bisobola okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu naye nga ebibasumbuwa kwataga bingi. Okay, abakola ku K.M.TV bagambe ekigambo ekisembayo. Ekigambo ekisembayo kiri kimu kyokka nti mbasaba nti fenna
tuberenga tukiriza Yesu Kristo kubanga mu Yesu mwe muli obulamu buli muntu ye nandaba betusumba neba nabatana bakuyingira church tubasabira mwe namuyingiza obulamu bwa mukama waffe kubanga mwe muli esanyu ne mirembe Mbalamusiza muri nya lya mukama waffe Yesu Kristo amanya nedobozi bampita msumba ka muhanda Geoffrey nga vira murachi namba 14 banda nga banda bali batya abe banda balungi tuvudde mu loko dauni kanisa za zemu kanisa za zemu okukungana tuli musanyu nakati tubadde mu seminar tujimaliriza abasumba mwaze ensonga kye baleta wano okubanga mu mufuno okubangulwa nga mu abasumba mwekana abakyalaba mu ekitulese twagala okuza obujje ekanisa okuva mu loko dauni tudemo tu ekanisa tusomese wenga abasumba era nafe tufulume tusomese kanisa mukuva mu loko dauni naba abaddayo nzikiriza mukama nti bajja kudamu bayimuke okay bakula ku Kyankwanzi TV obuzairwana buno busumbuye nnyo kati okolido ya feno obuzairwana atenga n'obulokole n'enjiri y'obulokozi ebuliddwa kakati soko mbulireko musumba obumuku ku buzairwana obulinga obukya fuso obuziwe nnyo mu kalecha za feno z'abalalo obuzairwana obukya sinze okuba obuzibu mu kalecha za fe kikozesebwe nti nga bw'okigambye ez'abalaalo oba ez'abalunzi abalunzi ekikyatutawaanya buzaaliranwa nyingi oku simanyi bwekiyitibwa mu Luganda okwemanya amalala amalala ge gakyasinze okutawaanya kalicha zino ezabalunzi ekirala amalala gaba tute mu bwenzi gaba tute mu kunywa omwenge kati ebyo nebibaleetera okusesetuka ne bava mu bulokozi nga kyekyo ebintu ebisatu ebikyakutta obulamu bw'abalunzi ffe nga abaweereza abaweereza ababeeramu ze ensonga nga ssatu ezo sitaani zaalumbisiza okukuba ekkanisa olimu etamiiri n'obwenzi bintu bisatu ya omulungi akulaba ku Kyankwanzi TV nga ayinza kubanga musumba ayinza okubanga muweereza ayinza okubanga mukkiriza kubanga muntu ali eyo mugambe ekigambo ekisembayo ssebo Kyengamba abantu abali ku TV Kyankwanzi mbagamba nti tukomewo mu kanisa era tuddemo okujukiza abantu nti Yesu Kristo mukama waffe ali kumpi kudda era obubonero bwonna butandise tubulaba tulaba nti kanisa eri kumpi kukakuliwa nsaba omuntu andaba oba anampulira ku Kyankwanzi TV mujukiza nti mukama waffe ali kumpi kudda buli muntu yenna yetereze tuddemu tutegere nti mukama waffe ali kumpi kudda muntu yenna byabadde atunuulira abite ng'ekkanisa tutunuulire ku musaalaba Yesu waffe we yafiira Vunga benaga nti musumba ate olusirika lw'abasumba Luwedde ate wano ku community church lugaliddwa lunaku lwaleero ennaku ebbiri ndiko n'omusumba ate w'enjawulo katubuuzeeko atubuulire ebifudde mu lusirika luno musumba bweza kwakola ku Kyankwanzi TV Kalera Steven Gemanya ekanisa Nazareth Apostles and Prophets Church of Christ Jesus mbalamusiza abatulaba mwenna mukama bawo mukisa musumba olusirika luno nsonga kye bakoyesa olusirika nga luno kwagala kuzza ekitiibwa kya Kristo ku ntikko era Bayibuli egamba mu bbaluwa ya Yokaani esooka ku essula 5 ku lunyiriri lw'olwokuna nti buli kizaaliddwa Katonda kyonna kiwangula ensi n'okulwa ensonga eyo tukkiriza nti twazaalibwa Katonda era tuwangula ensi okugijja mu mikono gy'omulabe Sitaani musumba abakulaba ku Kyankwanzi TV basanyusa okulaba onaku olwaleero bagambeyo ekigambo ekiyinza okubongera yate okutambulako olugendo olulala mu nsi ey'omwoyo abatulaba mwenna ku TV Kyankwanzi ekigambo kyensobola bagamba kiri mu Yeremiya
esola kumi nemu kulinyiru soka kulinyiru wa kumi narumu esola vili muenda kulinyiru wa kumi narumu chiga amba nti awangu la yenda nti mukama yenda ijamurima lafuga ngo ele ganzibyo ni ugira nzaba jira na maho na ugari bibi nti kubanga manyi ebiroze ebiru unji jemuli biya mirembe sosi biya bubi chenjagara kugamba ngwe aliku TV Chankwanzi jagala kuzama mamayi timukame birozo bya ina joli bya bulungi sosi bya bibi so da mamanyi gumo moyo mukamali wa munawe Yesu ne musumba kabera njya kuba mukutusako ate butelevu nyo ekatanabirwa atakubulira enjiri otege butelevu nyo musumba habye katanabye batumireko ndadala bo sumba antumira ekibina che Nazareth katanabirwa ngambagaliza obuwanguzi mu Kristo Yesu era mukama wa mukiso kuyimirira ku rumviri rwa Kristo n'abasumba bange mwenda omuri omusumba Abel Rugura omusumba Kahung Godfrey oyo omuzadde wange mu rubiri mukama ba mukisa Amina babadde omusumba waffe ate kabera sigala ku Kyankwanzi TV West ensonga za obumu babasumba n'abakyala nga baggalawo ate Olusirika lwabwe olw'ennaku ebbiri bwe lubadde ate ku Eden Community Church eya Pastor James Manyindo nze Frank Luswata ku Kyankwanzi TV ewaffe